Detanaba kakasa ab'omwezi waffe Charity Kobusinge tujjaga kakasa teganna kakasibwa naye nga gatambula naye tujjaga kakasa tunabanga tugakakasiza tujabeera nga tubategeeza so tugumemuko tujja kuwaaya amawulire agali official mwezi wa harvest ye mwana wa mukutu gwa harvest from the word go. So tujja kakasa amawulire agakwatagana ku bulamu kubanga badde mulwadde ebbanga eriyise naye tugenda kubeera nga tugakakasa. Olunaku olwaleero tugenda kwogera ku bulamu bwa Bishop Musumba. Yangambye mujjukize tugenda tandikira ku bwetoowaze bwa Bishop. Tukyayogera ku bintu omulabirizi byakola, ebintu ebirungi, ebintu ebyayamba abantu, ebintu ebyayamba abakristaayo ab'enjawulo okukula, okuwumbawumba n'ebirala. Era awo tuli bwe tukyatambulira. Sigenda twala budde nnyo bungi nnyo, mugenda kunzikiriza nyaniriza Omusumba Gerald Mukuye abeere nga tubuuzaako ate tutandikire we twakomye. Hallelujah. Amen. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Eddoboozi lijja kutambula. Mwebale nnyo, mwebale ddala, mwenna abali positive. Funa muno gw'okoonako nti tutandise. Ajje tubeereko. Oleme kufuna second hand information. Kubanga abantu balipootinga bubi ebintu. Kirala nja kusooka kubagamba I am so positive. Sina mbayasi yonna. Obulumi bwange si bwaffe ddala. Oyo si ye type ya Mukuye. Nze nzekka baali baziika kitange yali asigaddewo. Bareverandi bonabona nga balimiridde. Ne bagamba ekkanisa efiiriddwa nnyo. Empatiwaga. Eggwanga liviiriddwako omuntu. Nze nali nsembayo okwogera. Abantu buli omu nanneewuunya ng'enkumbi y'abantu etudde. Naye mbagamba kye kiseera tuleme kutambulira nga mu bulimba. Ng'omuntu abadde afudde. Nga tunoonya, nga tuvunula ensonga nti omufu owaana wa bwerere. Wabanga ekitwa kibadde. Naye nti wano Omwafrika bwe bakola. Naye nze I am not a minister of Africa. Oli minister waggulu. Universal minister. Heavenly minister. Nayimuka abantu abaliwo abaweereza be basindika be basobola okujulira. Bwe nakwata omuzindaalo ne ngamba tewaba n'omu abalimba. Nga Balevrandi ba Church of Uganda batudde awo. Ne bagamba taata okuva lwe bamubatiza. Olunaku lwe bamubatiza lwe yakoma okulinnya mu kyaki. Taata n'asigala nga yeetikka mwenge ku kyalo. Alokoka mu ye agenze. Buli we nagendanga n'ambuulira ebizibu n'aŋŋamba era jjo wasanze kyenje enneene nnyo omwenge. Nga bamubuulidde enkyanzinya. Talinnyako mu kyaki. Ewaka nga yanywa ngagamba yeddiini empya ffenna gye tulimu ey'obulokole. Ne mbagamba saagala mwerimbe nakulimba basigadde era tetusoma naye tubuulira ebintu byonna. Ne mbagamba taata talese wadde ekikolo ky'omujaja omusi wadde ekikolo ekyekisubi ekyakyayi yabitunda yabigaba nga talina kantu konna. Naye nga olumbe okusaakiriza okulya. Nze wano sigamba nti byenjogera nti oba mba mbikkula mugenzi. Naye byonna bye tuba twogera eulogies ziyamba basigadde. Teziyamba mufu. Kakati mbadde nkitereeza kuliko ndooza abatufunye obubi. Bateeko bajje bali abalowooza nti nasiteegi nze okukuba Bishop. Please nebakulimba nebagamba nga nti amasannyalaze gagenda totulanga ku transformer. Nebagamba nti waliwo ekiwuma ekyafa ejjinja ne gagenda ng'era n'omuzungu yakitwala bweru balimala kizza totulanga ku transformer. Ate waliwo abakazi
nabalabyawo bali babiri kati bo bandabanga alwana ne nomugenda you are wrong go akamulaba omulabidde ku mikutu kugambye nze yandeze from the word go bishop yanteekako okuba omusika ewaka wa kitange family zonna zonna abakulu b'ebika ab'emmamba ne batuula ku ttaka n'amala n'abuulira nze abayizi bwe tubadde tumala obbasomesa nga abaawo mami nga ya vice chancellor akiikirira abazungu nga tebazze wa harvest nagambye ebintu byankoledde bingi ng'omuntu sigenaako gyalinga mu buntu okumusaba namba omugamba oba n'amanya ekizibu ng'amanyi siina ssente ng'omuntu n'atajja ng'akitegedde kakati ono gwenjogerako tewali kirungi kyesimanyi yakoze kati wawulira ate wemba nambise omulembe ogusigaddewo beera positive saagala naye mwensi terigwa mu bukazi bonnakapaaka kakati nze ganje mbadde nebiseera emyaka 23 gwate wamuwulira ku mukutu tomulabanga nako physically kati ate oblastinga kati kyegambye totula ku transformer totulangako ojagwa mu kizibu kyabwerere ojagwa mu kizibu kale abasandi bafuddeko naye Moses Mukisa tobawagira bawedda ndaba Moses Mukisa awagira abamu bawagira sibalamu emitwe sibalamu mu church tulinamu abalwadde bangi gwe towagira muzeeyi nze mugondedde for 23 years nasagumitize gyali for 23 years myaka 23 nga sivuddeewoko kubanga oyinza okukirabanga embiranye naye nkutegeeza easy last journey ekkanisa yagirekeranze olugendo lyasemera otambula ebbanga eddene bange paafu ne bali agende nabali abakubi omupiira wa mu England Brazil era yaleka omukuye nga tulina byetakwataganya mu topics mu doctrine naye nga ate akimanyi mutabani we era lwe bamusakirizanga mukuye mukolemu nagamba tunagoba tunatuusa ng'akuyita buyisi so tewaba kusakiriza mukazi wattu saagala kwogera linnya olumbe mukuye baba okulasiti chance bakimanyi bw'osanze toni swogera za wansi bo bano abayingira lasiticha guno omukutu abaguyingirako bwe bayingirira nga tukube mmeeza tugamba katufune eya nga tumanyira okuyimirira nga tubuulira tugamba katufune emmeeza eno kwekufuna eno etakubuka nga tejja kukubwa mpi kandoza n'omwana oyo ndoza yakiraba kiraba nga tukuba bwetuti ne batandika okugula ebya girasi so mikwano gyange I am so positive nze sirinaamu kutya kwonna nga nyina kyenjogera era tebakulimba ti waliwo masses eziyinza okunjiikako nentya kubanga waliwo nabadde nsoma mu comments zammwe nga waliwo agamba naye mu budde buno mwalabidde okwogera ekigambo ebyo maama walumiddwa nnyo okusinga ffe baleze era tukubagiza naye sigwa olumanya puroguramu zino zetukola era mukisa towagira bintu ebyo I talk to you biveeko watch if you don't want quit simple so mukisa tobiwagira gwokimanyi ontegeera bulungi ndi positive nina obulumi kati ate bulumi bw'osanga omuntu ng'afiiridde oba ng'atwala maiti tomutawanya oba olina muleka tomutawanya
bw'oba owulira buli zi statements n'owulira ng'abalumbye ng'abakoze eki. Kale we have given you credit, obadde yagala nnyo omugenzi, ate mwaba harvest temubaddamu basirike temubaddamu musirika busirisi kuba wedde abalaba mwerwanako oyagala okumugamba agamba waliwo yagambye atya nti ngenda kumenya ki nti ogenda kumenyamu ekkanisa ya munne ekkanisa ya munne kakati toli mulokole ekkanisa teba ya muntu kanisa ya Kristo ekkanisa ya Yesu teyagireka mu insecurity era akimanyi amanyi g'emagombe tegakiyinza bw'olaba enenye si ya Kristo gweno esigino gyembawa buli kanisa gy'olaba ng'egudde neegwa neevaawo ng'omanya si ya Kristo teyali ku musingi gwa Kristo. Eya Kristo agamba ndisimba ekkanisa yange emiryango gy'emagombe tegiri kiyinza. So we are talking about the church which is unstoppable. Ekirala bweba ya Kristo Yesu talaba kanisa ng'eyulise Senyonjo ne bwanvaako n'agamba ngenze kukola mukutu mulala Yesu tayinza kulaba nti ekkanisa eyuliseemu ebyo bigambo eby'abantu abawansi eby'abantu abeebuza bokka magezi eby'abantu abaasalawo okwesonyiwa okutegeera basalewo ngo bamanye ebingi alibuuzibwa bingi. So kyetwogera tukimanyi obulumi tubulina muzeeyi byonna byatukoledde tubimanyi era omuntu anaabiteekamu akajanja stand warned anaabiteekamu akajanja olina kusaba busabe nenfamaawo I am impossible siri muntu wa bulijjo ndikubuulira teri muntu ajja bbisa mukanyanja abasumba ku mikutu gino kwebali benkola nabo bayibawe eno wiki enkyanja kuba ku kyaki era mwenna mbakubiriza mujja kuteeka ku mukutu eza kawungeezi yani badde kirasi yaffe ya Holy Spirit UCC. So nyina obulumi nze nagambye tuli mu bbanga abamu sinaba kusubscribinga wantu wonna oba kubeera nga nolwekyo comments zammwe owulira tokyagadde okwitinga bukwitinzi kirizaako ebirungi ebibyo bireke kyamakulu nnyo. Nsomera Daniel 12:10 Daniel 12:10 ekitabo kya Daniel essula 12 line ey'ekumi tugenda kwogerako ku zimu ku topics muzeeyi zazze atuyigiriza ennungi zesikiriza afudde amanyi sizikiriza ebyokugema bwe nayogerako ku byokugema si 666 omukyala y'omwoyo yayomba neyekyanga kakati muzeeyi yabadde anaatera okufa n'asindika musumba Sekabuga musumba n'avuga musumba ntumye okubagamba okugema si 666 n'akyembula esinga ekyo kiba kitegeeza still ne mweyo topic tuba tumaze okukwatagana kati nze sekiriranye kubanga nze sibaako nakyembala when it comes to the truth sibala nze abadde nyamba ebintu bingi naye bwe mba nsomesa amazima ate sibibala obala mazima mba sibala mazima. So mikwano gyange njagala tukwate empola ensonga zino. Daniel 12:10 agamba nti bangi abalyerongoosa abalyetukuza abaliwomezebwa naye ababi balikola ebibi. Bangi abalyerongoosa abalyetukuza yes abaliwomezebwa bangi abalyerongoosa abalyetukuza abaliwomezebwa bintu ebisatu bikwate mu mutwe otyo. Naye ababi balikola ebibi. Naye ababi bagenda kusigala bakola ebibi. So ku babi tekuliba abalitegeera. Ku babi tekulibaako abalitegeera.
naye abo balina amagezi balitegeera. Naye abalina amagezi balitegeera. Kubanga oba tusobola kusensinga mutima gwange mwenjogerera issues olina obubi mu mutima gwo. You are evil. You are evil. Abalina amagezi bagenda kutegeera naye ababi tebagenda kutegeera. Omuntu omu yagamba, this is one of the maxims, so important maxim. Yagamba bwati ti omuntu omugezi ayigira ku nsobi ez'omulala, omusiru ayigira ku zize ku ye yennyini ng'amaze okulugwamu. Kakati Bayibuli etugamba bikula Bakolinso ekisooka essula 10 layini ey'okutaano. Bakolinso ekisooka 15 agamba bwati, agamba naye bangi ku bo Katonda teyabasiima kubanga baazikirizibwa mu ddungu, n'ebyo byali byakulabirako gye tuli tulemenga okwegomba ebibi era nga bo bwe beegomba. Buli mukulembeze yenna oba mulungi oba mubi abakyakulabirako eri mwababa baliwo. Kati bano baali baafa mu ddungu. Tuteekwa okuba tulina ebyokulabirako bwe babasiimira tunyweze ebyabasiimisa, tunywezeemu ebirungi, ate bwe bakolera ensobi tubuuka ensobi zaabwe. Olw'ekumi 11 agamba naye ebyo byababaako abo kubeeranga ekyokulabirako byawandiikibwa olw'okutulabulanga ffe abatuukiddwako enkomerero z'emirembe. Very good. Byonna ebibaawo ku mukulembeze omuntu ng'obadde you are following from behind for 23 years oba olaba ebintu bingi era abamanyi nti ndi soba bamanyi nyina bye sisobola kwogera. Babimanyi buli kyolaba njogera ekiyamba gwe kigwanidde naye oba tekiwulira tekikugasiza ng'olondamu ebikugasa. Naye ffe tuyize mu ngeri zonna. Nze tabadde malayika abaddeko ng'omuntu ekyakola nogaa sijja kikola ekyo. Nze nyina bintu byenkola. Victor yagamba tayinza kuzaala baana bangi. Yagamba tagenda kuzaala bangi. Era nange simukonvinse zaala bangi kubanga naye ye mutuufu. Lwaki yangasizaaki talinaba kubaako tanalaba mugaso gwabwe naye bwe balitandika okungasa nasanga nga batate bangasiza obaolyawo alikyusa ekirowoozo naye nga siyinza munyiikira saagala bakole buli kimu kyenakola kubanga notaana enju. So ladies and gentlemen, muzeeyi yatusomesa basics mulimu bye nakwata nga namwe ate mubikwata ensobi. For example, family planning. Muzeeyi yansomesa family planning lwe najjira ng'agisomesa n'okukaba n'akaba. Nentya n'ekisangula mu bwongo ne ngamba nze kanzaale baafaafe bangi netukwata ekintu ekyo ate nensanga ye yabadawutinga nti sikituufu kubanga ekkanisa z'abalokole 80% zikola family plan. Actually 90 ekumi lyokka abasiraamu be batakkiriza family plan n'abakatoliki tebakikkiririzaamu. Mu balokole nange gwomu batakikkiririzaamu. Kakati naye nze nkijja ku muzeeyi n'ekinyweza n'ekikkimu n'ogenda n'ogolola n'olondawo obutamanya mu nsonga eyo n'ogamba mu nsonga eyo seetaaga kumanya kasita azaala tagenda kubonereza ye talina musanvu. Kati kino ekiri debatable nze kanzireero ku sayidi etaliko debate enzira kwene eri absolute teri aligenda mugenda lwakuzaala tekibalibwa ku kive bazaala nnyo. Nenzira ku sayidi eyo nenkwata ekyo nenkimala era buli mwana abaana benzadde abasukka mu 3 bonna njiri ya muzeeyi.
njiri ya mzee oyo olumuliddewo oluseero naye ate nkisanyukiddemu kubanga ati nabuuzaga ebibuuzo byonna n'abinziramu nempa musumba bbone naye n'akikwata bw'atyo era twamalanga nga kisibiddwako geyeena n'omusango nekintiisa okikola kati buli lweba ngendo kikola mpulira judgment owiramu omusango era nenkita nenkirekawo nenyongera kitegeera nengamba waayi Katonda byeyogera katubikkirize nga bwe biri Isaya 5:9 annyonnyola ebigambo nga bizibu Isaya 5 kandi bw'otasomaayo kubanga topiki ejja kuwuguka nagamba ku by'abaana bange mundagire ebbumba lirigamba oyo alibumba kyokutolina ngalo oba olujjo ne lwogera oba ekibumbe ne kigamba mukama waakyo nagamba ku by'abaana bange mundagire olw'ekkumi n'agamba kizimusanzo yagamba kitaawe kyozaala ki oba nnyina kyolumwa kuzaala ki kakati yazitusomeranga kati olw'okuba nanoonya amakulu ag'ebuzibu ag'omunda ne gambula nensigabirawo okitegeera eyo topic ye pyuwale enimi akati muzeeyi n'atusomesa topiki y'ebirowoozo nenwana ne kyebayita ebirowoozo nenwana ne battlefield of the mind obuwanguzi bwaffe nebuvaeyo era abaana bakuluna ne bayiya n'oluyimba mbwe ebirowoozo yennyonde yasayasa enjazi yememetula omutima eyo topiki yankolera nembeerangawo nga nenenya ekibi kyesikoze practically naye olw'okukirowooza eyo topiki ye nekituyamba kyanyamba okulowoozanga obubi nesibutuukiriza n'obukubira mbirowoozo kubanga yamala okumatiza kyera oba oyonoonye nekinyamba okwenenyanga mba defiled nga kikyali mbirowoozo mpaka eventually bwe nabotolera ddala ebya ddala sigamba nti soonoona naye soonoona mbirowoozo naye it was minimized kyakendeera nnyo era obulwadde obusinga kati bwenkwana nabwo ate nabwo bugenda bukendeera omanyi siba mbogera kuvuma abagabi bavuma naye ngenda kikendeeza nnyo kigenze kikendeera era n'abaana bange bagamba munkwate offside era oliwo okwogera ddadi bagamba otya tokyadda mu kuvuma so ekyo kyokka kyengenda nwana nakyo ebirala biraleka alwanye nange nga biringanga ebinnemye gwali mupiira naye wagendedde omupiira ngugonzeza mupiira nagugonze Chelsea yabutta ekikopo nasomyeko bisome saabaddeko omupiira negugwa ogwa Uganda nga sigulabyeko naye lulinga neraliikirira wiiki Uganda mweneesambira nze sisaba nze siweereza mu wiiki y'omupiira enamboole nga ogyeko banaba okyennyama abakeerayo nga teri muntu asooka ku kisaawe wande nagenda saawa 12 zenyini zagenda okubeera 12 nga ntuusi ate nga nvudde mu mmotoka ya muzeeyi anzija ku Prayer Mountain nabanga ngenda okusabira omupiira nemanya tagwagala nenziranga emuli eri nensabira mukama nsabira Ssekajja Amaviivi musabira mukama taata masa nabanga nsaba nga ndabira ddala masa agukutte ng'obula n'okubuuka nga ndi obusesi baana bafuwanga ebikombe nayonoonanga 8,000 Uganda egenda kusamba nga sizigabye ngula bendera nendaba endala ennene nenjigula nengula ekigombe kiri mu kala nengula firimbi zonna nenzambala nga mbanga agudde eddalo naye nga ndi busumba eyo sisi nguze galubindi ez'omusinema eziriko bendera
Gabi abana bazimanye bakajeziri enkofiire yakula newola nenyingirawo nga ninga nzagenda okusanga ngagamba leero tubajjidde nga siri mwadde akategeera naye wagendedde ng'omupiira agugonzezza kubanga mu World Cup nga sisaba paka bwegwa batuga ekiseera nti bakyanteeka ku lisiti ey'ababuulizi mupiira kati nga mpita nga ngamba oliko ekirungi nkwagala naye wejjeemu ebintu byoyo ebinyumu mupiira binyumu temuli makulu nemugala ngenda gutta soka nakubuulira kikyoli kikyewandibadde kyogasa bwatyo naye wagendedde sijja baliya gwe mupiira nguwangudde mupiira nguwangudde gwe nali kututte ku mupiira lulinga ekirabo kyempa mukwano gwa kumutwala mupiira mugulira tiketi era twageranga lwabasumba omusumba omu omusumba omulala bamuyita seefu mamulala nga mbakuŋŋaanya abasumba tugenda mu motoka yaffe nga nkyamuka ne nsasulira abantu tiketi kampaayo tiketi 10 nenoonya nabenziwa olusi nezinfikako yamupiira kugenzi era bwe twabanga nga tugobye nzijangula ebintu mu kkubo nekola shoppingi nebyo tutalye tusooka balya buli omu ng'amanya tugobye ebyo tubigenda kubawe waka naye eventually nempangula nze yanyamba nnyo ku birowoozo ebyo era olunaku lumu Musumba Boni ye ng'asalawo akozesa tekinologi andekeseyo omupiira naŋŋamba abagenda kukuba eccupa yakireetera mu bunnabbi bayagamba aloose agamba azabiki scientific prophecy pamutwenda kutirika omusayi wogu kati Musumba Boni yalina ebintu byayogera ne bimbaako neŋŋamba bagenda kukuba ccupa mupiira gwali nakivubo neŋŋamba tugenda kusamba ne Egypt nendobirowooza tiketi nagiguze onaleese obunnabbi bakubya ccupa kyenva ŋŋamba wayi kanjekomesa John bintu byoyo byayinza okubayamba naye era nawulira enduulu abantu beeyongera leero luno leero luno noyagala ogende nenga akagenda embeera wali ebweru nga fune omupiira gwakaggwa ebweru wa Nakivubo Uganda ekoze bweki mbuuze tukulya mmeka nga ne bwebalaka lediyo mpuliranga akanimba kubanga lediyo zaali zirangiriranga olusagala ngenda okuwulira kigenda kuba bato guno sikufana kuwona wabula kufa bufi ng'ebigambo by'Abannayuganda bye bawandiise nengenda nenyimirira ebweru wa Nakivubo naye era nkubuulira natuuka ekiseera first half neggwako ngenda okuwulira enduulu ng'okuyimba neŋŋamba akuba eccupa kati aba yagisudde dda yabadde mu first half era nempayo nenyingira tiketi nenjiragayo nenyingira akati olwokuba waliwo obunnabbi nga mpikira eno wansi nsi nga njagala kuyimirira nzekka ng'era mbeera ndaba bwe magamaga kakati omupiira wekuto gye gwali gutuuse naye ebyo byonna mbadde genza ebiwangula nga neeyongera buli olujja spiritual growth nagirabiridde mu linnya lya Mukama waffe Yesu amiina muzeeyi yatusomesa obwetowaze practically ne mu theory eyo mubwoleke yatusomesa obwetowaze waliwo abantu nabadde nsoma ku komenti ya pasita Bugembe gye yakoze wagirabyeko nagirabye nga yogedde ku kyenjiri naye kati bikuba nti tuli ku paati yabwetowaze agamba nti alina kyeyamutyako bwe yagenda nga abantu abapomba ebigere nti kyeyakitya nnyo akati Bugembe bwe yayogedde ekyo yakyogedde nebanamamufi era yakyogeredde wali waggulu nga tumaze okuziika naye wali waggulu banamawulire bamusazireko babakyeyogera
ne bamwetoloola n'ababuulira n'ayogera ye kyeyalaba ekitali muva ku mutima agamba ekyo tekiri muvaako. Kakati bwe yakyogedde abaakiwuliddeko ne bavuma omugenzi oba bavumye bugenzi ne bavuma bugembe nti yamuwayiriza baye basupporters bafaaniza bafaanizi b'omugenzi bafaanizi ba UCC ab'omugenzi n'abavubuka ne bavuma bugembe kibakola bubi abamu abatono tekinatambula nnyo naye kikyatambula bajja muvumanyi naye ffe abaaliwo ebbanga eppanvu batonna bakuvuma obuuza ffe nti ddala kituufu kyekyo kyayogedde bugembe kyayogedde ansi eri nti ye kyaliyo kubanga nange wena nasoose kiwira ku mukulu bugembe otyo kubanga yate bugembe yali student yali mu senior 2 gasoma ayiwe ng'ali mu senior 2 naye musumba Efulayimu Nnyonyi Ntono nakwata kuba nze ebyafaayo sitala kubisoma mu bitabo ebyafaayo bye nali ndimu bye mbaddemu I don't care byokana byagamba tubabuulira bye twawulira bye twakwatako n'engalo zaffe bye twalaba n'amaaso gaffe kakati ne bafuma lwaki generation eriwo ekyo tekyakirabako bapya naye muzeeyi yatugayidinga n'atugamba si doctrine abagamba naye nga yakikola oba kikulya oba tekikulya kati oyo muntu ali positive kati goba nakapanka nga weefeesisa byotategeera nomala gavuma bantu oba okola fujjo kati mubeeko ebimu ng'ojja byewala abalina abagezi beerongoose kati eyo collection nti si kituufu kyakolebwa naye nagamba si doctrine temukikwata namwe mugende in other words ffe tetwiteekwa kikola temugenda mukikole era temugenda nemukikola si doctrine agamba yakirungamizibwa who knows era nze siiza kikola tesobola komba abantu bigezi naliwo yakikola emirundi ebiri nali muwerekeddeko nakikola omusumba omu basumba be twali nabo era okanisa eyo yali erinaanye essomero libayita Highfield School of Commerce and Technical Studies Ematuga Kiti Road eyo ye memory entuufu ekifo ku ssaawa zaali 8 n'ekifo kikubuulidde under supervision of Pastor Mabanga leero omusumba ate omugezi w'okumikono Mabanga era ne bwe yakikola bwali kakati mwe abatamanyi byafaayo ate tubabuulira mubeeko bye mwongera ku lugendo lwammwe mwe mukole better than us ate mwefuumuula nze era tayogera ku dadi wange nze omuntu ayogera ku dadi papa sokoleke teweefinyafinya what are you talking fe abagamba titulwanga ku kitamiizi nze sinywanga ku kitamiizi sinywanga wadokita yakakolako enjaka sikolanga kusinywanga ku mwenge nabagamba lwenanywa ku kitamiizi lwe lunaku maama musisi ate yalina kupete yakuma akasenteko yanetisa kwete okudomola ndi musajja mumpi nnyo ngenda nfana okudomola ngutwala mu katale kana akanyubuulo obutalo bwambulo netuusa nga tewalina ntikkula netukulira ku muti nga nfa nekisa wansi engenda nga nkiwalulapola kabanga kapipapipa ng'agenda kumusasula oba siringi zaali 5 teyansasula nemugamba akola 5 n'agaana nemugamba kati nkole ki naganywamu kati nenjagala munywe mungi mufiirize lwansi gwe nali njagala nenywa nnyo bikwete ebimenyamenya amagumba kale nkugamba siyola kukitamiiza amusoba amanomo ndimuyigirize gwe toyinza kungamba bino si byebiseera ebyokwogera ebintu bino bantu bakyali mu nnaku yaabwe kasita ogambye yaabwe teri anakuwaliddeko munne
Mwana kwa de bishop ya mulunye bwe. So to contribute. Kitegera. Tubasuba. Tumanyi watuse tumanyi ekimenya amateeka n'ekitagamenya. Bayibuli tugisoma bakoyinza n'okubatuweza nyiriri 3 n'ekitundu mu mutwe. Bayibuli tugisomye ate amateeka g'ensi nago tugasomye. Lo sajja wuno alina diguli mu mateeka, nyina diguli mu mateeka ge Uganda common law ag'Abongereza kale gonna kati nawo tubeera guided. Omwoyo Omutukuvu ndi teacher oba omwoyo Omutukuvu era naye tumwekuuma kiseera ebisinga obungi manya tuwa selection. Kitegedde ekyo. Ekirala ndi musajja Muganda, obuwangwa obwa Buganda mbumanyi. Omuganda ali kuloozi era ffe tuziika mu nju bijje buwaya kwennyini. Kitegeera munnange. Kakati kitegeeza ti topaala okakkane nezeeri ekyo ekyebigere abayombye bayombedde bwereere kyaliwo yasooka kikola ku muntu omu era kubaweereza abo era nabo ne bona babuuza kubanga nze muyinza okugamba mukuyamula lulalu bwe bityo olw'okuba nze si I don't fight. Akati bwe yadda ne ku church n'akikola kubaweereza ab'enjawulo bataano. Tewaliko kwabo galondo bamu yakikola kubaweereza bataano. Nze nalinamu era okwediima wakigaana oba ojja kuswalira bwere kubanga era okukakwe kunaazadire nze teri alya naazisabike bwegenda ku butambi bwonna obwokunaaza nga banaaza. However bwe yatulagiranga okuba naaza ebigere nze nabanaaza naye nga nze sinaba kutegeera nze mala kukitegeera kyekyali ayinza kukolako mukolo Uganda oba mu nsi yonna nga simaze questioninga mukolo. Era naŋŋamba ti lyapa olunyiriri bayo ne mugamba nsiwulira polisi mirembe mukyo naye olunyiri yalumpa Yokaana 13 n'akisomesa bulungi nnyo. Ne mugamba ze tusooke tukisomese nnyo okubaweera abalala abakirisigaddeko. So tukkirize timuze yakoze ebintu ebirungi ebirungi naye kwabaawo ekikuyambako gamba kyo kino sijja kikola kubanga abadde aweereza nnyo excessively. Kati mwabaddako generation kyo tuyinza okukibagamba nti muweereze naye to the level of giving away your life. John Gilek story ya John Gilek yafiira no mu Africa musumani ozojimanyi yaweereza naweereza obulamu bwe n'afa bambi kakati ffe bwe musinjo gwe tuliko era nze engeri gye natambulanga nnyo naye bwetyo bwembeera keereza nnyo kati ate mwe nkibalabula tetutera kuwangaala era oli yafiira ku myaka 5-6 otyo tetutera kusukka 50s yafiira mu 5 naye nga kwali kuweereza kungi abaweereza bwekunene nga tebalira kuweereza nga obanze ayinza olunaku abadde ayinza okuwulira ku bituuti bina kakati nga aweereza Katonda mu ngeri ey'obulamu okuggwawo. Waliwo Pawulo yali awandiika ebbaluwa emu ng'ayogera ku Filipo nti katono afe. Filipo olwammwe yali alina omuweereza gw'ayogerako tiyali afudde
kulwammwe nzijukira ekintu ekyayinza batyaliiko naye nkijjukira ayina bwe yali ayogera ku Timoseewo oba kubanga yawaayo obulamu olw'obuweereza era katono n'okufa afe kati ate mmwe tugenda kubasomesa birala mpozi wabadde okingamba misana oba jjo kirina kufuuka Yesu otyo wakingambye leero misana nakigambye leero nti twe tolina kufuuka Yesu tulina kufuuka Yesu. Let us not die for the ministry. Era kituyingizaamu ffe eno leve eriwo leve y'abakadde bano kubanga nze kale ndi makati awo wakati w'abana abavubuka n'abakadde naye abakadde n'abaana abakadde era kibayingizaamuko era bakikola era mwawulirawo mu bakadde eyali alwadde ng'aganja kufiira ku kituuti mukyamujjukira naye ngaekyo kyayogera kyekyo kyetwakuliramu kati mwe tubalabula ate mwekyo mukibuuke nze nyina ensobi z'okulaba ate nziremereko nawo kirootingaye ogambe kyekyo nzisijja kikola olwo tujja okufuna omulembe oguli refined naye buli banaaba bagambe tokyogerako ntabwo obugalo bujja kukwata muliro n'olwekyo bassebo ne bannyabo muzeeyi yatusomesa obwetowaze practically mwe mwava kasitoola ak'ebigere era twakubibwa emiggo si mitono era Bugembe bwe yakikomezaawo ekisafeesinga manyi ku mulundi guno mugenda kukuba Bugembe naye tebamukuba tebalina kumukuba kubanga yabadde positive yabadde akyogera kuva ku ntobo kyeyasinga okutya kyansigalako ekikwata ku mutima era omusumba Efulayimu yakwata tape n'agitwala ku Unique Secondary School n'agiraga abantu kati gwoba okyali kunza abakyogeddeko ng'owulira ndi mubi nnyo kati kugambye waliwo neyali alaganga ki tape naye nga tugiraga tuli positive kugamba nti omusajja mwetoowaze nga twogera ku bwetoowaze bwe bwali omutwe nga secondary schools zikuŋŋaanye osomerera ayitibwanga Unique ndowooza Pastor Judy kyeyali yasomera Judy Lucyamuzi oba yamobilizinganga Judy was a very great mobilizer so abakadde temutya bwe mba mbakona I'm very positive. I'm not going to talk about your weaknesses. Even me, I have weaknesses. Nezambi. Wa bakajja gamba omwana yayambudde balina ebigambo ebyokusaakiriza naye Katonda akunenye ko tusaakiriza otwawula yawula tusaakiriza wakasaake so basebo ne bannyabo muzeeyi yeetowaza muzeeyi yali mwetowaze kyokka in fact nze kyosali kyogeddeko but for clarity's sake nkyogeddeko yagenda buli omu amunuula ebigere ebyokugulu kwe n'abakola ekikolwa ekyo kati ye nze yagamba bwati tiyakikola abaweereza nga tulabikanga abawaganyifu nakola ekisembayo ekyawansi mwali mulabikanga abawaganyifu nakikola n'ebirala bingi ekyo nkyogeddera kuba pasita omu yakyogeddeko nze naye nkugyeko ebyo ebyentiisa ennyo ebiyinza okubagira infact abantu batuvumirira bangi olw'ekikola ekyo nnyo churches nyingi zatwesitalako era netubeerako mukatwa katonotono then waliwo ebintu bingi byeyakolanga ebiraga obwetowaze kyokulabirako twagenda saidi y'ebbanda waliwo ekkanisa nga batwise kuweereza nakubira simu nangambkuye genda yantumira nabanga avairewo jangu tugende mu buweereza banda nenkwata bayibuli netula mu motoka netugenda ebbanda kyaki nene
kati bwe twatuuka ebbanda baamugamba ssaawa 9 akaongezi olweggulo ez'olweggulo n'atuuka ku ssaawa 9 ng'ekkanisa nzigale nga naye sina kufulu batadde obutesi kinyolo kuliko kinyolo nga tewali muntu n'omu nga naye baliwo yatugambye ssaawa 9 muzeyi bwe yatuuka nagagulawo nenzigula kyaki kubanga agimanyi n'abamwisaawa twasanga entebe si ntegeke ng'entebe emu eyevunise foomu emu etudde kino we bazikimba ne bazigatta bufoomu nangamba tutegeke entebe ne tutegeka entebe mu kanisa eyo nga tewali najja wadde pasita wadde asha bwe twamala ozitegeka nangamba tuzisiimuule waliwo ekigoyegoye mu kasonda netusiimuula entebe bwe twamala ozisiimuula stiru nga tewali najja muntu n'omu twakikola ku sipiidi nangamba yanguya tetujja kusomesanga kanisa na bigambo nayogeranga gumiza tujjanga kusomesa na bigambo naye nebikola netusooka tubirongoosa bwe twamala nambuuza bakoba okuyiga koza ate ntya muzeeyi nangamba tuula jjayo ekitabo ne peeni baagenda okujja buli omu yakubangayo limu nga nze ntudde ali kuzuuki ayigiriza nga nkoze notisi buli eyajjanga nga ganyabo buli eyajjanga nadduka dde yayite munne buli eyajjanga ne banyumiza bishop omusumba waabwe omusumba yakaaba amazima omusumba neyelenya nze namuga tofaayo kizoke kitono tofaayo musumba kyamutabula bambi era kyaki eyo ye yawulira nga nswadde teyaddamu tuyita teyaddamu kubayita muzeeyi yagenze kufa ekyo kale si buli invitation ye nti ngimanyi naye sakimanyako nga yaddamu tuyita ayinza okuba yaddamu nga simanyi naye ku bye namanyako mbwe kyambawala naye kasita waali esumba oyo nekyaki eyo nawe weeri weeri yeetaaga okunoonya okumanya oba yaddamu twasoma gyebayita humility nga buli lunyiriri olwetaaga okusoma ku bwetowaze nga kyaki ebiina ng'obwetowaze addiŋŋana ekintu mpaka n'omwana omuto bwakikwata yaddiŋŋananga topiki mpaka bwe natuuka ekiseera nga newemba sikoze notes nga nekiziwandiikibwaganye ekiddako kati olwokubanze nabanga oluusi musomera bayibuli nga mmanya ekiddako asanga nakibikutte dda soma ate olwawo ng'akyogera mu mutwe kubanga kyalimu ekiri yali yakwata ebyawandiikibwa yali yatuuza ebyawandiikibwa mu mutwe twasomako kone ku thiimu okumala akabanga nga bagiyita kyawandiikibwa ogwo mutwe wali oguliddeko abantu kyawandiikibwa kagwe mutwe mbadde siguulirangako kyawandiikibwa nga gwe mutwe kati nga bwonyenya bwoti omutwe nga bwogunyenyeza ng'ayagira soma nekyo kyemukoze kyawandiikibwa ng'akikuwa balinyenya emitwe kati bwe mwasekanga ng'aganakyo kyawandiikibwa nga ogenda okubikula ne batulika ne baseka bwe weewuunya nekyo kyawandiikibwa balyewuunya ne bakuba mu ngalo kaakati ekyo nekinyumira nnyo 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 bayibuli nange nenkyagala mbeere nga mufaanana banange neninya olusozi olwokoppa ekyo bwewalwangawo okwogera ekyawandiikibwa niwe kiba kiwanvu kitya akitandikako mpola yali yatuuza bayibuli ey'oluganda n'agituuza n'agiteeka wali era ng'alina bayibuli ye twali twagituuma nze ne pasita musuke nga tugiyita katuuso katuuso yali kika kya muntu ng'agijjayo bwe yagijjayo bw'ati yonnaga nambe ng'ejjudde ebintuntu bwetyo nga gyetuyita katuuso nga yali aludde nayo
agamba yafaneyo zengero ng'ezimbye so mikwano nze yasomesa ekibaito obwetowaze practically omulundi omulala kwegana muwakinganga nnyo kwegamba nze mukama alina ekintu kyemwebaliza teyampa buwanvu teyampa maasomeero n'eddoboozi ery'eggona ery'ekitiibwa teyabimpa byonna oba olyawo n'ekitiibwa kubanga nze ndi kiwuka kitalo nteyabato nteyabato era kubondeka ku ssomero nga ndiwozekka n'ogamba ti abaana tebaleekaana tebakuyimba era olulengerawo ng'anko mukuye aliwo tobanyumiza sitole naye waliwo omusomesa akololera eri abamatha bamumanyi akololera eri essomero lyonna essomero lyaffe lyali abaana 806 naye tulinawo omusomesa akololamu katono nebwadde wali ku kifugi n'atuula bwati asirika teri mwana ayogera kakati nze ne bompa emiggo gyonna n'ogiteeka bayinza n'okujja nagambako bitimi wadde nekyangangane nebyawo embooko nga bongera kusanyuka kati katonda nemanya nti teyampikira kitiisatiisa kyonna minisitule eyo teyagimpa eyokuzimba ekintu kyonna kuyita mu kutya mukambe mubuweereza waliwo muzeeyi yali azimbye ekintu muzeeyi aliko entiisa mwembabuulira kalabe basajja banne nga bamutya musumba yali eyasoma kiryapo kirasi yajogeranga nti P6 naye kale profesa amutya nga yayinza okugamba nti lwaki ngaali bold mu ngeri ey'omuyisa toyinza mukosa kintu kyatayagala nga takyagala toyinza era yayogera mu kyaki n'agamba okuyeeranyiisa ekibanda waliwo mu obuwala obuli mu bavubuka kale nayonoonesa ddagi bumusumba naye natira ddagi namuyisa ekibanda nze yali yantamatta mukama yanyamba rejection gye nasobokeramu nempita testi yayo kakati abantu n'abayinza okujja nze n'emizimu gyali gyanzira lubaale nga yanzira lubaale yakwata abaana bonna ewaka nze nagaana kusayo omutima lubaale yagaana nenyeenya namubwe nti alemega nti nkaluba omugongo lubaale yagaana kale emizimu gyanzira nolwekyo I was rejected from childhood mpaka bwe natuuka bannange bonna nga bakola ebintu byakabi bazinira mu muliro nze nga siina akabi konna kenkuzeeyo so rejection yava butoye eyasooka naye kakati katonda ampadde ekisa mulimu abantu nga banjagala siriyasire kati nakimanya nze nti obulamu bwange entiisa tejja kukola naye nga kino kya muzeeyi kubanga olina okuyingira mu ofiisi ogendayo gwe mu ofiisi y'omuntu yenna omala kweteesa yatunenyanga nnyo obutamukubira masimu okumubuuzaako paka etwamubuulira timune muzeeyi otiisa si lwakuba kyayoma naye yaliko ekitiibwa ekintu ekyamwetoloola nga si ye muntu gwamala gayiikira nga yayagala naye nga waliwo nga tetulaba ayagala omubuuzeeko oli otya obadde otya kati nze nga mala kuba nagisu obagendayo nemukubira simu oyo emusumba engeri endala eyali eyentiisa okwetowaza kweyakola nesiriikirira kweganga njakulaba abikola lw'abantu
kubanga n'obwetowaze obukole n'obwetowaze nga bwakulya ne bufuuka bulamu nga yeggwe kubanga waliwo obukole waliwo oyinza abasibe betowaliza polisi betowaliza mukulu afande ebikibo ebyo naye nga si kyebali bukole amagye gayinza okwetowaliza generals naye nga si lwakuba metowazi naye odo yamagye bweri nga bwoba teryakulaba oyinza obutokikola kati nawo kinga olunaku lumu twali mukusaba tuli bweru nga tusaba kati nakoba okuyimirira tuli awo mu lujja agamba munda mu kyaki otulu tujja tulumu tusabira bweru wa kyaki netukwata esaala naye bwe yakoba okuyimirira yali yayimiridde edda ku bituuti n'agenda n'akima akatebe n'atuulako bwe yakakima n'addayo akima akagoye akasiimuula n'akaleeta n'asiimula akatebe ke kati nasaba nga ntunula n'akasiimula bulungi nga njagala nnyo muwookinga nga njagala nnyo muwookinga at one time mu buto bwange obw'omwoyo I worshipped that man nga ndabanga Katonda kubanga nga ne bwendoota nga mpisikogamba nga mulaba era Katonda ebiseera ebimu bwe yabanga ayina kyangamba olusi nga ye yajja ng'akiisa mu ye nga kirooto ng'olaba nze isenfuma nga buli instruction awo nali ngoberera unquestionably nga sina kyembuuza kati nga muwakinga buli kyakola mpulira kyekyo bwakaaba nga mpulira nkwatiddwako nga nange nga kaaba nga bwetutyo nga tubeera mu bulamu bwe butyo naye bwe yaleeta akusiimuula n'amala okasiimuula waliwo oluganda bamuyita kyakuli ye teyamanya nti katebeke waliwo akaleesi engeri gye basaba nga bazibiriza ono yamala okasiimuula naddayoko mu ofiisi jabwe najja n'atuulawo nakwata essaala yasabisanga maanyi muzeeyi agenda okuva ng'akatebe jagwe akatuddemu n'atunula bwati nayogera n'asaba olw'amataala wayakata nayogera n'asaba amagulu ne gaddamu ne gamuluma n'akima akalala kati bw'abaako enfunfu munda mu ofiisi mubudi mu kyaki buli mabega kubanga obwo tetwamutuulangako nimuba pulasitiika nga tuba ne bufuumu n'agenda akima akalala bw'akakima addayo aleeta akasiimuula akasiimuula keyazizaayo n'asiimuula akati bwe yakasiimuula kano ne wabaawo omuwala saagala mwogera linnya kubanga alina akacyapiso ajja kupalabula ate nzi sikyasobola kuzza bulungi sikyasobola kujjiza muliro kubanga munnamateeka yagamba as you grow old you stop fighting by using your empty knuckles you start putting on gloves and of a heavy tissue akati toddamu kubisa buno oyambala gloves so ntandika okwegenderezaamu nabe sikyasobola ajja kuwemula bwe togwesasuliza akati osijja mwogera najja ng'era bamaze okukasiimula n'akatulako najja nakatulako akati muzeeyi yalaba ebyo bimutabi bwe yajja afukamira awo mu maaso gaabwe n'atandika okusaba n'afukamira mu maaso gaabwe kati yantunulako nenseka nentunula eyo kati n'afukamira wansi mu ttaka n'asaba essamba bwe yagwa nga ebyakati babivudde kati we yagira agamba yokeera kibadde kikusesa mu ssala yokeera ojja kyogera kandi abafe agenda tubuulira kibadde kimusesa nga tusaba
Not intima. Mbadde wendabye naga kale. It's okay. Kyembadde njagala soke tuula. Kakati yatuzimba bwati. Naye practical. Mzee ng'akola ebintu bingi. Nnyo. Ebyokwetowaza. Eyo essomero eryo naffe abaolabanga abalalulalo twetowaza. Kubanga definition y'okwetowaza yokka ye yalema abantu. Olw'ensonga the wrong definition yegamba buli kyotasobola kudefine toyinza kiperfectinga. Tosobola kifuna okifuna toyinza kikuma okikuma tokiwangaaza okiwangaaza tokikozesa. Akati muzeeyi essomero ery'okwetowaza yali tusomesa nga tulikola era yakubuzanga kimu onoogonda ng'olwo yalinga anyize bwakutuma tayagala otwemula olina kusazamu bibyo nga baliwo etteeka erituliko mu buweereza bwa UCC tebeewolereza mbate ngenda kusomesa either do it oba sikyali mubuweereza lyetteeka era bwe yakubuzanga okola ki nga bugamba nzeeyo obadde oneetaagamu kubanga kyokola ye teyakissanga ku mutima. Nze nali musomesa nasooka nali mugamba mbadde nsomesa ngagira bwe nti yakwaba adduka oje kati ng'omaze okwetotola ogamba taata nzije badde onjagala yanguwa dakiika 5 funa piki bwe bityo. So twafuna obedience, twafuna okwetowaza to the extent ti abo abaweereza bonna bonna be mulaba balina eddoboozi batasobola kusitula. Balina bonna bwe genda yonna yonna gye bali yonna gye bali. However the leading person eya emulatinga obwetowaze bwa muzeeyi ennyo Dr. ne muganda we Serusa. Dr. Serumaga. Dr. Serumaga ne mukulu we Serusa. Joshua Serusa basa. Bwe bati. Ati bo beetowaze ate bawombeefu. Byawukana obwetowaze n'obuwombeefu. Humbleness and meekness. Kati nze ndi ambo naye siri nnyo meek. Siri kwera nti osike bwoti kati wembeera nze tewakula kitewagula nti oli tewagula personality eyo humbleness yalingo gizinga zinga obulungi wegaga bo n'obusirise basirise nze ayinza okubeerawo olunaku lwonna natayogedde nga tayogedde n'abeera mu bayibuli ye n'abeerawo nga tayogedde olunaku lwonna kati ate nze obutayogera nyina kubeeyawulako nga tisirina musumbera ne bobeera eyo gy'oteeka meeting eyo yogera wekka otyo ati wiki ewedde sirina samoni gye nali mbabuulidde nga sose gyogera nze wiki ewedde nabadde ekitabani kyange kinabadde naaba kiiko kyange kiriko olugi lumu oluyingiramu lwe lumala engozi nekatoya akaliko akaliko kati kunabula ati tuli lugi nja kuteekako saagala munemereko ti ngaoli bubi sinze ndi obubinzekka yesinga abatali ttolo nja busaako kati kyazze kiri awo kyekidi bebi kwadda eyagaana engoye ze sijja kutukala tazambala kakati omuvubuka ono bwalaba oyingidde mu kinabe dadi njagala kola pupu akiyita mu luganda luli olweba njagala olwomukyalo temugamba lindako mmale anti kakati nze njagala ate kakati nze mbangenda kugira wano nze kakati nefuna ttabulo
newetegako nemugulira nayitawo nagenda mutoyi nengamba kukinaamaliranga maze okunaaba kakati mba naaba nayimeriranga dadi oyogera biki that is Friday manya Saturday Monday vaayo nyina ebintu byenjogeramu oluusi nga nessaala zange nsinga nsabira mu kinaabiro etyo enjiri yange njogera mu kinaabiro era ndowooza mu Eastern Central Africa tese kyasinza okulola mu kinaabiro ekyo fala batera gendayo mu budde ensi mwetanaabira mwengenderayo oba bwempewo ennyo musumba wabanga ali kubwanga abasinga temujja bamanya tebajja kunaaba musumba wabanga oli mbwangu tiramala esaawa banyanguye ennyumba ati oloba oli kubwangu yazezezeraga mpaka yabaliriza yazazeraga mbaze namubuuza dadi obadde oyogera biki konsobadde njogera bintu bya Yesu kati naddayo nangane demu oyogere mbe nga mbiwulira naddayo mutu kakati banjogera buli kiseera madamu yali alowooza oba afumbiddwa omuntu alina sotejesooti asootinze naye oluvannyuma ennyo n'amanya musajjayo bw'atyo ayogera nga tewali amukubidde essimu so puroguramu zenkola ziba zakwogera esipiiki zange ziteekateeka nenvaayo olusi nempandiika so mbadde gamba nti okwetoowaza byanjawulo sikwe kusooba okwetoowaza sikwe kwogera ng'olembegerera waliwo enjawulo wakati w'okusirika n'okwetoowaza waliwo enjawulo wakati w'okwetoowaza n'okusooba waliwo enjawulo wakati w'okwetoowaza n'obunafu waliwo enjawulo wakati w'okwetoowaza n'okwegendereza waliwo enjawulo wakati w'okwetoowaza n'okwewombeeka waliwo enjawulo wakati w'obusirise n'obwetoowaze so tekikonfusing ennyo sigala newolereza olwokuba mbwobwetoowaze ningaata bulina nze manyi neetoowaza musumba netuyinza kubalira mba tetoowaza kubaze ng'oli tabaddeeko naawe mpozi ng'oli akulabira mu distance maybe very good naye ng'oli atambudde naawe wati obwebulamu obwetoowaze butujjako bututeeka titleless level bututeeka nga buli wotudde osobola okutuulawo ng'ate buli wentudde osobola okutuulawo kwegala bututeeka nga tewali lukomera ne tuteekawo butesi platform efaana bwetyo obwo bwe bwetoowaze so emirundi mingi twatyanga ebintu bingi obikola nze yansindika Wakiso kyaki ya mukwano gwe nengenda okubuulira naye akatebe kaali ka wansi nnyo ebataddeko bantuusa okuliraana ebibbo eby'ebiweebwayo kasanga bamaze okuwaayo kati netuula mu katebe nga ka wansi ekibbo kiri awo ekyessente bantu bawaddeyo binusu kati nalina ebinusu byange ndosanga byakalana bitano sitajjukira muwendo kati ensawo ng'eyasamiti kati nenjagala okubanga asalako bwengi ebinusu byonna nebisobokamu nebiyiika mukamu nebiyiika mukamu yali nategese nga saagala kuwaayo sente zonna ziyiika mukapu neŋŋamba mukama oba sitaani asaze ensawo ate nayiwa mu kigo kya mukama konze webala Yesu kati transport nga tolina nga sirina awo natambula nga yatugaana okusaba whatsoever nga yatugaana strictly teri kusaba okusaba sigamba prayer okusaba begging begging nga yakitugaana bingi byenzijukira yasulako abantu naye nga ennyumba erumira nga yeyesimulira ajja nagyesimulira
yesimulira kati ate tobikopa bukopi kubanga wali omuganda waffe omu mukwano gwaffe abamukufi naye yakyala nayagala kulebya muzeeyi nakeera ku makya bwe babatadde nasiimuula saa 12 ne batukubya ne batugamba ati mumuzzanga wano olwekyo kyeyakola yali akopa kikopa kubanga yali akikopa buli wekikola tekiva mu mutima era toba gwe basumanya osooka butegeera bw'obutegeera n'owuliranga nga nokyagala embrace nokyagala naye yali akikopa bamugamba temumuzi nekimugalira bugaliza enzigi naye bwoba okikola out of a good heart embeera eyo ffe tulina ebintu byetukola leero ngamba buli omuntu bala tayinza bikola naye nga kyava ku ye kakati gwe mukuye nga bw'omulaba ova ku muntu nga yabonaabona kalamba n'akamalayo n'atuuka ekiseera neyeefiisa mu bulamu kati ate najja asomayokko kati mulalu abamulalu kati ezo zezitopic ezitukkakkanya ebeera mubayaye n'abeerako ku street tubadde mu kirasi ezo ez'enjawulo kakati nga si bwetowaza nini tewali andinsobodde tewali naye kakati eyo gyemitwe suppressing to the level nti kwabo bonna abaweereza tewali bwayinza kugamba nagenda yabasuppressinga bwobolemerezibwa kiveemu fuliso nze nagula essomero naligula ku musumba Luzinda Nelson Paul baali baliyita Tropical Junior School well registered nursery to P7 naligula bwayisi akati essomero lyo nendisaamu headmistress era yali headmistress wa Pastor Luzinda yamurecommending ati yali mulungi yali obadde yali munothana nemusaamu alirabirire asoloze fees asasule staff tunaabalanga ebitabo kati yasoloozanga gyalimu bambi abaana simugaa nti yampa naye essomero netulisaamu abasomesa nga madamu yabasasula kyalo oyo najjanga nalaga ebitabo nga yasasudde nemwebaza emisala gyonna gyabaddeyo nga naye yesasudde naye bwe twali twawukana n'omukyalo oyo essomero nga ligudde lyamulemerera bwe twali twawukana najja ewa Bishop n'amugamba yasasulanga emisaala neyeerabira okwesasula n'olwekyo mukuye amusasule enze bwe yadda gyendi nemugamba oliko ekyamu ku mutwe amubuuza kibuuzo vaako yalinga bubi kati n'anyiiga n'atwala ewa Bishop Bishop yankubira simu nengendayo naŋŋamba omukazi ono wamukozesaako koze ye gye yali headmistress nga yesasula emisaala na buli kimu nambuuza onoogonda muzeeyi ogonda kutya genda naye mu nnyumba yo bw'oba tolina ssente alondemu buli kyayagala nensirikira nenkaaba mu katono nemugajangu tugende netugenda mu nnyumba yeyali first time yakubeera ne DVD nalina decoder babiyitanga bidecoder bino byetwateekamu biteepu ebinene bagiyitanga decoder yali player musumba player naye nga si DVD player video player aganene aganene
ne TV inagula ku TV awo kunene director atandise okwezimba bannange omukazi byakwata omukyala yajja ebintu byensinga okwagala n'abeba n'ateeka wali n'agamba ziweddeyo koze ziweddeyo kyoba wandyeta zina kukola ku masuwa naga siweddeyo naye tika ebintu n'agenda mada naye nga singa nali nsabira walala nga wali osizo kyali kisoboka kyali kisoboka my god tolala ndi mutono natambanga nembanga sikera kuyitieri ng'amaanyi si mangi nnyo naye nga bwentaama ninamu embala ya kitaake nga tulina okuva yasomesanga embala nga tulina okwejjamu engeri z'abazadde baffe taata ali musajja mumpi naye nga lubabu alina abakazi nga 4 5 6 naye ng'entiisa eryawaka tasaba avagira bugizi ngalyoka beetala namubuulizanga distance sibeetano taata nga alinga muli gendi olabanga atandika okutunula ku bigere n'otema ayagala okukubirako naye mbadde mbagamba okwetowaza musumba senfuna yalita kukola lw'abantu kumulaba yalita kukola nti bakola bampaane nze ekintu ekinoonya ku grassroot naye nkugamba ekyo yali akitegeeza ng'akibuulira akitegeeza kati luli we nabagambye ku by'obutatya kufa ekyo nabagambye si kituufu ne muvuma nze ndi analyst bintu mbitegeera mukubuulira kyekyo kyo si kituufu teri atatya kufa era nkizeemu otegeere nti ndisoma munjiri kituufu mwekiri naye kyo practically si kyekituufu ekyo nabalyawo kyeyali ayagala okufuuka atuke ku ddala nga tatya kukola kitatya kufa naye abamanyi reasonable you reason muntu alina amagezi alina amagezi olizoningamu nogala nti seiye jjanjaba bulungi nze yabadde ayagala obulamu bwe nnyo era nga naawe akulabula ebiyinza okuleetera obuzibu toddamu kwata juzi mabegako nga tandagera ku kitanda nakwata simu negiteeka ku matu nakyabulabe okuteeka essimu ku kutu tokiddamu kikuleetera okufaama kakati nga ebyo birala kati omuba muvumira kwerere nze nkubulidde gwe byoba weewala byewala ebirungi bikwate kyekyoyogedde kyakikuyamba kubanga mujja biyola ngeri yakiwalaŋŋaŋa nammwe mutandike njagala kufa ofiire eddala kati temukyogera natandise dde okuwulira abaana abamu ku baana be like a son, like a father, sitya kufa omuwala agambye muzeeyi yali agenda okufa yakaaba kitegeera nze okufa sikusaako kussa mutima lwaki it's not a topic to me. After all, it is ahead of me. I cannot cross a river before approaching it. Sobola kusomoka mugabe sinatuuka olwitya today kyentwalanga kinene. So eyo topic muginyweze awatali kwetwaza tusobola kuba balamu, tusobola kutereera, tusobola kuweereza
Yesu ayogera Matayo 10:28 muyigire ku nze kubanga ndi muteefu era omuwombeefu mu mutima. Bayibuli egamba mu Mirembe ekyokubiri 7:14 abantu bange abatumidwa erinnya lyange bwe baneetowaza ne basaba ne banoonya amaaso gange ne baleka amakubo gaabwe amabi nange naawulira nga nnyima mu ggulu n'enzika n'emponya ensi yaabwe. Bayibuli neegamba mu Byomirembe ekyokubiri 12 okuva ku nnyiriro olw'omukaaga 7:8 ti eddoboozi lijjira mu ssekaka nga lyogera nti beetowazizza. Ffe baba beetowazizza nja kubawa okuwonyesebwa. Bayibuli eyogera mu ngero neegamba nti Katonda agabira abeetowaze empeera. Abeetowaze anaaba kusanga obulamu bw'ensi. Okwetowaza kwa muwendo mungi nnyo. Balina omukisa abawombeefu balikuta balisikira ensi mu Beatitudes. Matayo 5 balina omukisa abawombeefu. So ekanisa kitukakatako ffenna okwetowaza. It is a challenge. I know. Balina omukisa abateefu kubanga balisikira ensi. Osoma lwakumeka Matayo 5:5. Matayo 5:5. Blessed are they who are meek, for they will inherit the world. Balina omukisa abateefu bagenda okusikira ensi. Okwetowaza mukisa, okwetowaza bulamu, okwetowaza muzeeyi kyekisumuluzo ekisinza omububotoza mu duniya wano. Bwetowaze kyekyobugagga ekisinza omwa kyabadde ng'omugendako mpola ng'oyinza n'omukola ekintu oba n'oyogera bubi n'owulira omusango omunene nnyo mu mutima nodda neweenenya nga si yakugambye lwaki ng'owulira tali yakukinze kwegamba ozze muveewo n'atavaawo n'asigala mu kifo kye alina ekintu sijja kyogera kyonna naye kati njagala nnyo dialogue ey'okuwakanira mu byawandiikibwa kubanga nakyo kintu kye abadde akyagala nnyo n'ayita Abadiventi n'ayita ne mukuye gajangu twabike n'Abadiventi jangu twabike waliwo wanazze nga mu ekyo nze mukwano gwawaamaawo mu nsonga eyo mukuye tira mukuye abanga waliwo bannabbi abo abawakanya abali mukuye dduka linnya saagala kano kasubwe naye twatuuka ekiseera ate naffe netubanga sikutwalibwa ze twayabikangamu naye nga ye takikola lwa tutuule tulabe ku topikizi anti ate wano lwono olutegeeza ki nga bituyambamuko kakati obulala twali twabika mu byawandiikibwa kakati waliwoko abantu be yali ayise nga tuli ku bya 666 naye bwe nasomesa bwe bampa kyansi okubaako byenjogera kati nejjako ekitabo ekimu ne mugamba nze soma wano nemugamba nono muzeeyi gwe bwokyesomera gwe bwokisoma naye nga bayibuli gyenkutte nkalubo kati nga nakikola si kumusoomooza mu butali kugenderevu kubanga twawakanaga tugamba kati olwokuba kyali kyakwala kino bwoba okyesomera nagamba nedda kati agenda okulaba mwesibyeko nakuba akamba kama keyankuba sinza kaba naye naddayo natwali tubeera kusomero wetwali tunajjawa
nga tukyali kusomera bannange naddayo nenkaaba naddayo nenkaaba nga mpulira bubi nga nesalidde omusango kubanga yasooka nangamba nedda nanga nja kusomawo nja kusoma nanga mpandiise nengamba amuzeyi wankisomye bano nanga bawulira kubanga muyoga nanga nkiwandiise nja kukikebera era muzeyi wakisomye nemulemerako nangamba omanyi nawulira bubi nawulira bubi nenzira gyali baganze ondaba ng'omukakanyavu naye bwentegeera ensuubira I don't pretend in repentance nawulira bubi nemweneeza naatafaayo tewakigendere ate lwensooka nange era kwolwo okukimanya mu bulamba banamuliranga nga ayogera olungereza naye kyakuba wala kyakuba nnyo yannumwa nengamba I have been pinning my master nempuliranga kikoze bubi nnyo naye yamanyanga ng'awulira ku mutima n'amanyi kino yakikoze awutofu nga talina lukansi yegamba nti teekwa okuba wakigenderedde teekwa okuba wakigenderedde takulumiriza bulokeninensi yagimanyanga eyaddala ate bwe wabanga wenenya byamancolo ng'era akimanya ng'agamba nedda sebo mbadde nsonyiwa oba nsonyiwa akuwulira ng'agamba nedda akutuuse ku real brokenness real repentance. So mikwano gyange oyo musajja eyatuvudde ku maaso ng'obwetwaze abusomesa abukola ate nga alina ne products zaabo alina products z'abantu ababukola abo abasumba abo bolaba bone musoke baani abo bonna abo waliwo ebintu byoyinza obbakola ne batandika nasirika muzeeyi waliwo eyamuleetera n'omwana nga tali waliwe n'amuleetera omwana we nga era tuuma n'amanyi n'amuleeta yaseka busisi nagaba banna kikyekyo ekituliko era omukazi bwe bamubuuza naawe omwana nawandiikanga omusigiri amala bitono nandimi naye bwe yamubuuza nanga kyenava mugamba nti wuwo nakwagala nnyo ng'akulabye ku TV nensalawo okuwa omwana kati ngo kyokka oba oyonoonese akazi bamulemerangako n'afuba n'akontroling that is long time first part n'abakontrolinganga bwati n'abakontroling mwengeri gyomuli bamukwana ayinza n'okugamba tiwulira ensi bwe yayonooneka n'akuteerako mumudi ninga akikwata mu ngeri gyeweewuunya. So tumisinza omuntu, we shall meet him, naye nga mukono ayina omukono ayina administrative hand, omukono ogwo omunywefu ogwo akamula musajja munne akumalamu eddalu. Naye nga maliriza olwaleero nyongera okwebaza abasumba ab'eggwanga lino mwenna okulaga konsaani yawaggulu ennyo. Dr. Joseph Sirwadda kama kwenye omukisa taata webale kubanga ye media eyasoose okukiisa zabadde ku makya noza sawa nga bbiri yaddakiisiza yabadde abaze okukiisa naye ng'olwo amaze nange okunkamula ennyo n'asooka nkambwalira mukuyeggwa bikasefu mpaka okwetaasa ku mukulu
nemuwa simu y'amani ate mpaka we yanziridde naye mbufunze Dr. Joseph Seroda tukwebaza nnyo twebaza Bishop Lwere twebaza Mr. Mulinde Dr. Mulinde abadde taata wa Bishop ow'omwoyo twagala nnyo okwebaza Pastor Kimuli baatuddewo bambi okutubeererawo okutwanirizaako abantu kubanga babadde abantu baffe bonna poliisi ebakuumidde bweru kati bano nga be balina okubaga ate abaaniriza bannaabo so tubeebazizza nnyo Pastor Kiwanuko Glory of Christ yabaddewo God bless you so much mwabaddeyo ate gwe nojjira ddala ne mu kuziika Pastor Kagwisa God bless you kabagweyo nnyo omukisa abasumba mwenna tetuyinza kubamenya netubamalayo naye Mukama abatuweere nnyo omukisa bannabyabufuzi meeya wakawempe yaddukirirawo meeya wakawempe wakoze ekyafa mulwanyizi w'eddembe Serunjogi meeya yazze mu lukiiko lwaffe kulwomukaaga ne tuyimiriza ku lwamukaaga lwe yajja n'atuwa ssente n'agamba ate bw'amala otuwa n'awulira nga awaddeyo ntono n'atusaba n'ab'essimu n'atusindikiza meeya n'agenda ewaka wa mami kubanga mami twabadde nayo n'akola ekintu kingi oyo meeya so bantu abo tubeebaza nnyo twagala okwebaza RDC wa Kiso omulimu gwe watukoledde okututaasa ku security netabira taiti gye tuli n'abasirikale abakuumye empisa kubanga twabadde tutadde abasirikale bangi ababadde ku miryango buli kyaki ababadde ewamami n'ababadde eri gye tugenda kusima entaana you behaved so well mwebale nnyo Uganda Police Force okututaasa ku balala abakambwe bammwe obutatukola fujjo twavuze emmotoka ne mutuganya kati tulina na sitiika abamu naye ne mutatukola bubi twebaza medias zonna eza broadcastings Fresh TV KSTV Google TV Kingdom TV TV zonna ne bannamawulire mwenna ababaddewo nalabira bwenna aba NTV so mwabazizza nnyo kyajjayo bulungi omulimu omunene ne coverage omukulu gy'abadde akomye kyatukoze obulungi obutoogerekeka era nalabye nga y'omu ku muntu aziikiddwa mu COVID mu ngeri y'ekitiibwa ekyawaggulu ate era abantu abangi kubanga tenti twagibaddemu abantu abasukka mu 6 naye nga seemu waliwo n'endala nga waliwo n'abalala saawa twamuziisa abantu rafula abawera 300 twaweereddwayo akakisa mwebale tuwayo omukisa olw'okumenya akateeka Mukama abawe omukisa mwenna abasirikale ono abadde musumba wammwe ne mubalakisi abadde abuuliramu Mukama abawe omukisa mwenna abawaddeyo ku ensimbi zammwe nabagambye okusaasira okutono kusinga okwazirana n'okuba emirambo n'okusiita okungi mwebale nnyo mwebalire ddala abakyala mwenna abayimiridde abantu mwenna bena A+ wadde mwatumye omulambo ogusabirako naye mwenna tubeebaza mwenna abakukyaki abasumba b'oku UCC abakoze abantu ababadde ku ddwaliro pasita ababadde bacoordinatinga wonna omugenzi wa nnyama etaliiwo naye omwami waali tubeebaza kubanga okuva muleero bamutwala mu ddwaliro abadde tatereera Sumba Efulayimu yalekera ddala buli mulimu gwonna n'abeerawo mami of course kibadde kimukakatako Nsumba Sakira mu bulungi ne mu bubi Nsumba Sakira God bless you so much n'abasumba abadde basigadde bacoordinatinga ate ebyawaka administrator n'abasumba abalala God bless you so much abubinja bonna obubadde busaba non-stop nga musaba without season kama batuweere nnyo omukisa
abantu abakitegedde nti nange nfiiriddwa njagala okubeebaza ate nammwe mu ngeri ey'enjawulo kubanga mulimu abakyalowooza nakati nze sifiiriddwa bo be bafiiriddwa ennyo naye mulimu ate abagezi abandabanga naye nga bakitegedde nti yafiiriddwa kubanga muzeeyi waluka naye yabanga yafudde nga tulina gye tulaga nga nvaamu nenziruka nenkwata obudde yali mukwasi wange. So mwenna tubeebazizza abakadde mwenna aba top leaders abazze batuuza enkiiko mukama abawennya omukisa n'abamubika nze omutima gwange tegwakitwala ate mu bubi nakirabanga bali sensitive baagala muzeeyi bakubanza abakambika bambise lwa bubi nabaguddemu ati era ali bubi ali ku kitanda bawulidde nga bambika twabiwulidde eyambika ebunamwaya eyambikayo namunoonyerezaako naye y'omu kubatera okujja ku mikutu gyaffe nayomba nayinfluensinga abalala naganze gasibitegeera ebyo nakubawo akafaananyi nga atambula agenda balina kukatuni bwe bakuba kaliko akagambo kanve wano ogwe kutyo. Naye mwena tubeebazizza nnyo n'abalowooza n'abaali basuubidde nti ajja kuzuukira mwena tubeebazizza nnyo mwebalegezaako okwekisasayizinga faith exercise bwetyo eyinza obutabaamu okwegezaamu kuyinza obutabaamu goolo yonna naye era muba muteebye manya muba muzannyi temuba bwekyo eyagezezaako kirowooza tewenkanankana mu kukkiriza n'omuntu wekitayiseeko mu mutima. Kama abatuweere nnyo omukisa mwenna abakoze abayimiridde abasubira amabugo suba kiganda bwe bali kuyimirira enjiri n'otakola ntondo kubanga amazima gennyini twakwogeranga nenkwogera n'erinnya wandibadde okoze entondo n'ogamba bamukuye kyebakola sijja kujja bezikira omufu waabwe naye munnange n'omanya mbu kyetwayogeranga kituufu n'ojja n'owulira enjiri ate n'otwagala nange nenkubuuzaako era n'oddamu netwanula tuddamu okulabagana maaso ku maaso. God bless you. TV ye negoberera n'eri ku mufu so nammwe kama batuweere nnyo omukisa lekwa bwena mwena mwebale nnyo okubeerawo oba n'okweyisa obulungi kubanga obwedda abaana bwe bali organize nabadde manyi bajja kuzannya kyebakitegeera kubanga abalese bato kama batuweere nnyo omukisa mwena abali emawanga g'e Bulaaya abalina sente ze mwaweereza nammwe abaweereza obubaka nga temuli sente kama abawennya omukisa mwebale tusaasirako ko oli baga nti ng'olabye kisinga ng'olyosse. So mwebalire ddala mutusabire twongere okubeera obumu mutusabire tube nga tukwatagana kubanga kibaddiramu entabiro yaffe ebadde Zeeyi Sefuma Stephen. God bless you so much. Mwebale kutugoberera mwebale kutwagala. You may share the message n'abatuwagira mu byensimbi kubanga bwe muli tubeebaza mu linnya lya Yesu abawagira omukutu guno. Mulimu abaagala ennamba y'MTN eri 0775 0775 gyegambye 24 882. Ennamba eyo eri ku mobile money amannya ereetaga Divine Mukuye emanya gereeta. Airtel eri 0755 8435 84. So oba ikwatiddwako mukwatibwako yonna oba kutuyamba ku rent w'amaanyi wano wetupangisa Makerere offices ne wetusula wonna byonna mwebale n'abasasula wifi. God bless you so much. Kama abatuweera omukisa. Amina.